Musajja kyekya mukyaya. Nafuna omwana atayuza ngoye tayagala mwana abona abona. Bannaye waone gw'osanga ayuza engoye ng'azikaddiyiddemu. Engeri gy'obanga ku university munaku n'ogenda n'oyuza engoye. Naye nga tebakwagala namu yadde. Ate wane butagala abooza engoye. Baba nekibeerawo lwa ngoye. Abooza engoye abo. Nga nandibadde mukyawa naye anjoleza. Najja n'azigoola n'ateekamu akakindo ateekabaako. Ngaleka ennyumba nga n'ebukwata wali ttaka naye ng'omutima gugamba naye. Ebintu ya Katonda bannaye. Bizibu. Naye akali Buganda kumbukya aleme kuviiramu awo at least ali kujjukirako ekyo. Genda mu maduuka gakulinaanye. Bw'ovaawo banafa batabula batunda ttaka basangibwa nasa na ku stage y'oku masitowa banoonyeeko ku weekend eno mwabaana bali bweru w'eggwanga. Tufuna omuntu omugambe nti ngendera kutabula olabe ekisabyemu byayogera kuba biki bituufu. Protests zaabwe enteeketeeke bulungi jopa zirimu estates ennungi amakulu gonna agafuluma ekibuga Kampala balina ku estates bakutunda amayumba n'okugagula ettaka balitunda n'okuligula amamotoka bagagula n'okugatunda ettaka balipunta bakola ebintu bingi nnyo naddala ebiri related n'ettaka kati gwe ky'oba okola banoonyeeko kati okusobola okubanga ate omanya ebisingawo obulamu bukwanguyire weewala abafere n'ebintu ebifaanaganako bwe bityo bijja kubanga ate obiwonye ngogenze manafa batabula property services obudde bwaleero nga bungi kale kaakati naye atugamba embassy binanga mbagangamba siibula nfiirako bafiire nkenine egenda okujjanga olugambo lwa remi lwakwerabiza n'otubuulira gye Sennyonyi we yazaala tewana n'otwerabiza obwo omwana twembeerera enteeka obwo obuwana bwa products za people power ne by the way okimanyi nti n'abantu nga wadenga kyo kya Sennyonyi tukibuusabuusa naye abantu abasinga omuwala abeerawo ne yeekuuma aba azanyazanya mujja sikuzanyazanya munaafuna olubuto yes bambi kadde Sennyonyi okusinziira ku byatugamba yali akola akuba omwana yangambye omuvubuka enteeka tasobola kubeera mwangu bw'atyo Sennyonyi alimba tayina kubeera very fast that Bebijiana namukubya naye nga kye kyamazima kirungi Sennyonyi iyo omwana yazadde kabika sukari yazadde ka sukari one omwana abaana muina agagamba nti mfe twalinga muti ya gasi nga yeti ya gasi amukubiraka naye okuzaala bale tukwetagisa olunaku lwonna abamu mwe mukimanyi experiences za muzimanyi. Kubakale ekyamazima saago nze nabagamba nti buli alina omwana tujja ku State Square abateesa ku mwana oyo mbawa ebirabo ddala mulina okakafu nti mwamuteesaako. Mwenamwena abaana be mulina products za baby I missed my periods. Temwategeera kiddirira. Temwali muyo temwamanya. Zonna products za baby I missed it. I know. Kakati. Bagama tuli mu struggle. Lwakuba na ndoza ne struggle bali abana ngabe na gama. Mulimu abajizali ame nyine struggle yenyine. Edi mutu yes. Omwana yali mu struggle munda. Niba na recha edi mutu tuchogereko. Kuba ate omwana edi mutu ino banga yajja makasira wali ya politics yali omukakali nnyo. Nga wali nnyo ali ku kido kya presido ne sebo. Yafunanga n'obudde obuzimbi akanyamewa. Ne banange. Ensonga ezo kyobola nga zo si nnungi kubeerawo. Sizaakwogerako deeply. But still era n'omuntu yenayenayenayenayena nga olinga mu bino ebintu by'obukulembeze. Olina okuzaala osobola ati gundi yeeyongerayo legacy yeeyongera. But wana ino bambi abantu babeera n'ebizibu ate products ezisinga zibabaana. Omuntu buli wakuwa shoulder to lean on. Wone gavumenti ekalakata n'otuka time nga tokyalina kyakukola kati nga ekikulinayo kye weesasuza. Kuba nange naye yandibadde mukyala wa Sennyonyi. Buli lwe baalivudde ngayo okudde okwebaka omwana atunga muddaabiriza. Muddaabiriza munaye tofaayo. Kati ate otunda ekintu akuddaabiriza.
Nola bila dalanga ni government ojina ako buzwe. No ba ya danga atie nguru nga amazo bakuba masasi Gambuuze nena de. Sabu na aterera mulai. Wa. Abasajja mba maze. Muganda wangi. Mm. Obulamu bulabe uduka. Otuka time ngechia mazima abasajja sasi likuise kumtwe. Aha. Ne Dax vibes. Naba naba struggle nedda. Twetaga meeting. Kubizibu bya twaitamu. Mm. Ne mfuna na obudde bwaka nangani. Kale Sennyonyi wangudde no musango so nazaalo omwana the next day na wangula no musango. So blessings upon blessings, double blessings. Omwana kirabo kya Katonda buli muntu yenna ali responsible ino kubanga aina ensonga lwaki alwana. Kino njalo kibagamba buli muntu yenna akulaga nti akulwanirira. Naye nga talina muntu amulinanye gwasobola kulwanirira ng'omwana. Ebiseera ebisinga osobola mu okubamu ebituli. Okulaba nga wadde kusalawo kwa Katonda, mbeera za Katonda. Naye nga omuntu yenna yandibadde ng'alina ensonga lwaki azuuka ku makya. Omuntu yenna yandibadde alina ensonga lwaki ayagala. Kale omwana kye kisookerwako kya buli omu. Kale twagala okweyozayoza Joel Sennyonyi n'omukyala okubeera ng'ate mwazadde omwana asooka. Ibigenda byeyongerera ddala. Eyo nakuleggulo katoto kayingiddewo. Ka baby Gianna. Ate olunaku lwaleero tuwangudde omusango guno. So kirungi nti biddiriŋŋana ebirungi ebyakabi. Tukyebaliza Katonda mu buli ngeri yonna. Baby twazadde baby girl. Mpulira bagamba nti tegeeza kasukaali. So it's a little princess called Gianna. Gianna kitegeeza God is gracious. Katonda wa kisa. Era Katonda abadde wa kisa gyendi ky'obudde olaba. Omwana twamutuumye erinnya eryo. Ono yasoose. Naye si yajja okusembayo. Tukyayinayoko oba balongo. Katulayo tunakikwasaganya. Manyi wala abalowooza nti kakati mubeera mu struggle abadde bagamba nti ate kakati tuli mu struggle. Nubyandi ali mu kola mbaga. Tuli mu struggle, Sennyonyi ali mu kuzaala. Ningamba yi bano basezi storage. Kike mutegeeza. Ino kuzaala tetuzaale. You know, struggle sigala ngo li focus. In fact, nze nsanyukira nnyo ennaku zino abavubuka. Naddala abali mu struggle. Agamba manyi kampa seka funa omukyala. Waba ofuna family. Family munange eyongera mu nnyo. Ku struggle nnyo. Nze kakati ndaba wano. Osanga singa siri kyendi, singa safuna na mukyala. Naye mbeereddewo nnyo. Famire munnange egattawo nnyo. Oveeri babakubye tya gasi, babakyapye ekyapye, babakyangalanyiza. Nino ddayo ewaka ng'olina abafamire abakubudaabuda, abakutegeera, abakuzaamu amaanyi. Kakati enkyokeera ng'oyaka bwasi, n'oddayo n'olumba nalo. So, famire kikulu. Era ffe buli muntu agamba nti, njagala naye nfune famire. Bannaye tuba tumwongeramu amaanyi. Tumwongeramu amaanyi, famire yongeramu nnyo. Obuwanguzi bw'abantu bwa Nakawa West weebuli nnyo era kkooti egambye nti abantu kyebaasalawo kyebaali baagala omusango guno guntwalidde ebiseera biyitirivu sente mpitirivu ebyonna mwami babuba ino bisasulira mu ngeri yemu omulamuzi Margaret Apinyi agobye omusango gwa muna NRM Gaddafi Nassulu gwabadde avunaana muna NUP Dennis Ssekabira ng'amulanga okugulira abalonzi kono okuwandisibwa mu bukyamu ku kifo ky'ombaka wakati kamu North nga musala y'omulamuzi. Kale kakati ndowooza yoyo ragga. Ate n'amajja gayingiddewo shumka ino okulirira naye shumka nawulidde agenda kujulira. Agenda kujulira yeyongere mu kkooti ekola ki. Naye n'ekirala era omwana wano abaola omwana aking'ambye wano nti Sennyonyi ye tebaamunyiga wuuyi. So mulamu nnyo. Mulamu yete bamunyiganga ku wowe. Naye government yenna muganda kulaya katulika gulu. Kwanga musajja n'obeerawo nga kati olina by'opasuwinga ebira naye nga era mu yusufu baleeta ka wuuyi. Byayingirako kugu kati bikumiwa bikwogerako wuuyi ayina okubeeramu. Kale kakati